Mwabali tugo bedida, kansulia mlubulu unji, buliomu ori, webala kade kwa wayo, ntumideko Maggie Asha, oriotorio man, nentumidako Harriet na Juko, nentumidako Leida Pretty, akankwasa, na kutumide, mwabali kubeda yo. Mbayagalizo mwakumpia. Kakati, waluo awards, nsa award, kadu zita award, bazita Global Black Excellence, zino? Abaziga bava mu America company bajita face to face events bano bavayo kulabika nti basima ababadugavu all over the world aba sobodo kuba ko kibakola buli mwaka you know okupokwa praising African style no bulambu abantu abalala okufayo izina awards za afulumye guno mwaka guno aguweddeko our own Bobby Wine yom kwa future nze Christieyo ono alondeddwa nga best politician w'omwaka ndowooza mu nsi yonna mu baddugavu olw'amaanyi gaatadde mu byobufuzi ono basinzidde ku nsonga ziizo okuli okuteeka pressure group eya people power ekyankalanyiza eggwanga omuli obuteetiririra n'okubeera ng'ayogera ku nsonga eziruma abantu naddala abavubuka okubazaamu essuubi n'okubalaga nti everything is possible n'okuba okwekkiririza ono Bobby akikoze. Asoba na ba Global Excellence Awards bageza okubanga bachi mudiza. Ono Christieno, he is among the 15, the 19 people mu Africa. Balonze mu 19 mu Africa. Nga some of the common faces mubadde mu Sadio Mane. Sadio Mane asamba mpira mu Liverpool. Aba bamanye ndi bambimanyi. Oye mu Afrika basizo guchanga omwaka guno. Sadio Mane. Then Burna Boy ono ye akuba mukiri wali Nigeria. Kati waluo Ahmed Abiy. Ahmed Abiy onu, president wa Ethiopia. Akolanga prime minister, eh? Yaba Ethiopia tuina banji nyono. Buchala wabida bulunji, bulai kabulunji, mbumbanji, buna ufana wa Somali. Onu ya jako ni wano, na wa president Museveni ya Uruguay. Yachala kuonu, ayo Abiy. Mamuita prime minister Ahmed Abiy. Oneba mbulunzi, fosimaba kukulobo PCVC, afubye. Lewa onu mfuko mto, ahawano onu muna Kenyo, ba akta, wak nyongo, ye nyongo, nyongo, simanya nyongo. Eyo kupingira bidde mu kona iba mutaddem then mu list muno mugeze mu ne Beyonce mulabiyeko nabalala you know abakoze kuliko no mvuko omuto asinze okuzanya the youngest player mukuzanya tennis wa mu Senegal yangayo yakubye bulungi Senegal 15 years of age na Africa best player so ne yega takwaba bafirika basobodo chikola bulungi ne Bobby bwatyo bamutaddeko Bobby ono yegatidwa ako guno mwaka akoze nnyo truth to be told awards nyingi za wangu de internationally zifunye then binji kubato nikoze story za Bobby zili mu award story nga 5 guno mwaka azifunye local internationally olecho azifunye zoyo congratulations fire best people namwe abekisindo cha people pa mwe bali chimukoze.